nga tebannalinnya lyato lino ku biici ya Kekegaba, abadigize bano basoose kwekubya bifaananyi bye batadde ku social media okusaaliza abaasigadde ewaka. Mu bano kwe kwabadde n'omulangira David Wasajja era obwedda bali mu kwekubya ssimu. Baabuwe, abamu ku bano tebaategedde nti babadde boolekedde entuuko yaabwe ey'okufa kubanga wayise embale amawulire ag'ennaku ne gatandika okuyitingana ng'eryato kwe babadde basaabalira bwe lyabadde libbidde. Twazambalidde ku mugongo okutuuka ku biici ya Mutima kumpi newagudde akabenje kano era mu kkubo twasanze n'emmotoka endala ezabadduukirize nga zoolekera ekitundu ky'ekimu. Nga tutuuseeyo twasobodde okulaba ku bimu ku bintu by'abadigize abataasobodde ku lutonda. Bannabyabufuzi abamu basobodde okutuukako mu kifo kino okulaba ogubadde. Wabula tukubira gavumenti omulanga ey'abannaffe bano bongeremuko ku byuma bi night vision kuba kakati tuzikidde nga bwe mutulaba kakati tekyaliyo church and rescue ya saa zino. Kenzo kizuula nga mpaka za tempula zenyini zezisiza abantu abo. Batya mpaka etya? Kubanga kondakita atugambye n'abawonyeewo bagambye. Omu ku basajja betutasizaako ayombyeko naye nga mugamba nga bakyalinga kuwota nti eryato tulaba ligaanye. Kyusa eryato tuzze ettale n'agaana. Ebyakazuulwa poliisi biraga nti akabenje kano kandibanga kavudde ku mbeera embi eryato lino mwe lyabadde okulitika akabindo nga kw'otadde n'okusiikuuka kw'ennyanja. Tukitegeddeko nti eryato lino teribadde liwandiise era nga libadde limaze akabanga nga terikola olw'embeera embi mwe libadde. Kyabadde nti eryato lyabadde mu mbeera mbi nnyo kubanga limaze ebbanga ddene nga libadde terikyakola naye olunaku lw'ejjo baalirabyeko nga liri ku mazzi. Gavumenti egamba egenda kussaawo akakiiko okwongera okunoonyereza okuzuula obuzibu bwe bwavudde. They joined local communities who were already on the ground. Government has also instituted an interministerial team chaired by the Right Honorable Prime Minister to handle this matter. Olweggulo lwaleero omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni naye afulumizza ekiwandiiko ng'asaasira abaafiiriddwa abaabwe mu njega eno. Ono era alagidde wabeewo enkola ey'okuwandiisa n'okulondoola amaato gonna mu ggwanga. Obubenje ku nnyanja Nalubaale si bupya nga n'akasembayo kaabadde ku muliraano Tanzania mwezi ogw'omwenda era nga kafiiriddemu abantu abasukka mu bibiri. Ali Mivule, NTV ku ssaawa emu.